Nina amayumba gendabye nga gabadde ku hollow plate, galema okuserekebwa emyaka 10 egiyise. Gakyali awo. Enyumba, kubanga wano abagagga batono, abasigaddewo tuli bamufuna ki? Mpola. Naye bamufuna mpola, they are wishing, bazibiriza baga nti ŋŋenda okuzibula bwenti ng'emmotoka ensimbi emaaso awo, ng'ennyumba eriko nettegula. Tuli mu wishes. Gwolowooza singa nayagala kusereka nnyumba nga njizimba nga mufuna mpola, nga nja gizimbira emyaka gyange 50, singa walusimbi nasimba miti gyange gyakaitunsi gyakusala mbaawo? Emyaka 50. Puloti yange nenjetolooza emiti bwenti, olowooza neetaaga bateekwa kusala emiti emeka okusereka ennyumba? Nenetuluzako emiti gyange makumi aga, omuti gwa kalitunsi ogw'emyaka 10. Ku wall plate tewali sente zigula buliti. Emyaka 10. Zabula. Zabula. Naye nga poloti ebaddewo awo. Yiye, si tewali agimubanjako kintu. Yiye, kiki ekyatutuukako? Ennyumba bwe baku musingi, teekateeka kalitunsi. Nedda, bwogula ploti, simbawo ebikolo. Weetolooza ebiti ebikola 30 ploti yo, nga omanyi kubaffe wano tuzimba mpola. Ennyumba ey'emiliyoni 10, okugjako nga olina gy'ozibba, naye abantu bemanyi abakeera ku makya ne bagenda bakola nga bwe tukola buli lunaku. Ennyumba eri average myaka 3 kugenda waggulu. Ejja kuba myaka 10, era tekirimu tekiri mu buzibu. Ayina emyaka 40 bw'ayingira ennyumba ye ey'obwebange ku 50, kitegeeza nti okuva ku olwo temuddamu okumulinda gye babanjiza esente z'ennyumba.